tanggal 14. Yo. A victim. Rimba, si Luzungu lona nenga muri mo Luzungu. Omwana ayiga agenda ayiga Oluzungu ate alumanyi. Amayisinga okuberegizibwa ne Uganda kwekkiririzaamu abantu abasinga tebekkiriza Freshida asobola Oluzungu era asobola oduyiga era alumanyi. Era ne kusomero gyali Kampala Parents abantu kyebadde basuubira nti oba waliwo improvement mu byakola. Era Oluzungu atandikidde awo ku victim ate mulinda ate rap ziri zenyini ezaba jayz nga yazikuba. Wechiri. Victim embeera eriwo oba embeera ebaddewo nti family ebadde esikaawo muguwa nga management ekosebwa so that ate management weba ekosebwa ekivaamu ye nga ye fresh kid yabeera victim tisinga family tekwatagana ne management eba nga tekola mirimu gyayo bulungi ekivaamu omwana talenti yekolaki kati yabadde nga ayita obuyambi agamba nga ye victim. Embeera egenda evaawo amanyi buli omwana wayogera ekimuli ku mutima n'abasigadde bawulira embeera eyo nti naye omwana gwe tukosa lwaki okuva ku bambi kati ne victim alina kyakoze era tulabawo ku change kati fresh kid we twamwagalira tumufuna we mwagalira nga nze lwayita mufuna ne tukolawo aka ekitaaliwo luli okitegeera so victim wajjidde awo mbeera ebaddewo situation. Kati otutuuka wano tulaba nti ne taata yagambye agenda kuyingira okuyimba ekyo kiri kitya naye ali mu pati yammwe bwoba obadde obigoberera bulungi ebyo era byalabise mumawulire nti byawedde bulungi taata yalese omwana omwana agenda Dubai ne manager. Yes. Waliwo aba alina talenti osanga n'atandika naye nga sikisuubira taata n'omwana ye nga mwana ne talenti ye ekyo sikisuubira baba yakyogeddeko osanga yabadde asaaga nga bwemanyi era ebyokusaagamu asinza kiwagira mu bulungi sinza kuwagira taata kuyingira laga kuba nze mmanyi obuzibu obukirimu mmanyi jjaneeyo yonna.